Honorable Samuju sawuza kwatuliza otembete ensonga nawuliza CBS basebo ne banyawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mu nnyera ya Mukama Katonda w'ekitiibwa. Sinkola yange naye nsonyiwa ntandike ne okusooka okusaasira abantu b'e Kasokoso, Kiganda, ab'oku muliraano Kinawataka, betwabadde tulina olukuŋŋaana nabo. Poliisi nejja n'erukuba mu tiyagaasi, abamu n'etukwata, abantu abamu n'ebayisa bubi. Wenavidde ku poliisi ekira ku ssaawa 9 nga tulinayo abavubuka baffe 6 bakyabakutte, mbasaasira naye eggwanga bwe litambula. Nze ntuse ku poliisi ne baŋŋamba gumu ku musango gwe tuvunaana, bano baakubye emmotoka eri mwe twakutwalidde ne bagyasa endabirwamu, ne ng'abaana abo mbanoonya bba wa kirabo. Akamotoka ako baateekamu obutuli, mmese yokka yasobola okussizaamu. Era omwana yakakubye ejjinja Katonda ansaasire mulabe muwe ekirabo, yatuguliddewo we twasiri nga tusobola okussa. Kyogenda munsi ekirabo? Ayagala munoonyemu ekirabo. Naye kati simanyi kubanga abantu badde bangi nga toyinza kutegeera. Ajja kujja. Gyali yenna neetaagamu kumuwa kirabo. Akamotoka tosobola kussa. Mulimu butule bulinga bwa musumaali. Niyo omwana we yakakubye ejjinja n'ayasaako endabirwamu sayidi eno. Nofuna wekisiza. Twatambudde tussa. Nga batuvuga bubi naye nga at least tusobola okussa. Musobola okussa. So abantu mbasaasira mwenna, naye abali mu kutiisibwa ogobebwa kati Mwai Museveni ennaku zino kyefubiridde nnyo nti alangirira butonde bwa nsi. Olwaleero bamugoberedde Lord Mayor abadde n'ab'e Nabweru, ab'e Bwayise. Nema n'egamba abadde agenze n'abantu batono babadde 5 bokka, naye nga terina we batuuza. Naye kati waffe tulinayo emitwalo 2. Nema n'egamba kegere yimirizaamu. Nti yimirizamu. Kati waliwo kakalembereza. Nema nga ndi gokiyimirira ennyo ssebo. Konsati lwaki onyondoola. Anti etteeka ligamba kuwuliriza abantu. Nemugamba nti naye ssebo tuyimirizaamu. Konzi ssebo neyanze. Ekyo okusooka abantu babamenya bweru w'amateeka. Kaakati kye bakola ekyokuwuliriza abantu teeka kirigamba. Naye ate bwe bazino ngenda temuli bangi nnyo. Azena 5 byokka, kubanga yaŋŋambye Lukwago nti Ebwayise wokka ayinawo 1,000. Nti naye kati kasooka agendeko ne bano abamaze okuwandiika ebiwandiiko byabwe. Kati tumanyi 1,000 bwe gunajja Nnembe egenda gutuuzaawa. Kasokoso wali emeka 2,000? Kasokoso ng'ekifo tulinamu abantu owera 5,000. Naye be batiisiza bayinza okubanga gumu. Katwaganawo bakuŋŋaanya bajje ku Nnema. Oba ku Mmande oba ku Lwokubiri, era enkya nja kubeera ye Kasokoso. Emikolo gyonna gya Lwokubiri. Wangi? Emikolo mingi mu Lwokubiri. Anti tuyinzaga nti waabeewo mikolo mirala. Kumbaga wabawo okuziika. Wabayo okuziika. Embaga gyeri. N'ennyimbe. So kati ku Lwokubiri waliyo omukolo omulala, tekugana ate naffe gya kubaayo. Kubanga naffe tuyinza okuba nga tugenda ku Nnema tuneesanga n'abagenda ku Paalamenti. Anaawa munne amazzi anaamuwa. Ffe twagala genda ku Nnema. Mugende ku Nnema. Gwogenda okukunga. Bamanyi bano bali mu bulumi. So ku Lwokubiri tugenda ku Nnema. Teweetaaga kukunga. Tebeetaaga kibakwatako bemanyi n'amagi bali. Tugende ku Nnema twaleyo petitioni zaffe. Bakulemedde omubaka waabwe. Era teri yayinza kukisanga mu buzibu. Bali abewaffe. Lord Mayor aleetayo 1,000. Olinze nyinayo ndowooza sinaakuwali abawansi nazo kubalinga gumu 2. Lukwago ajja kuleeta abave Kasubi, naawe oleeta abave Kasokoso. Gwolina 2 nalina gumu 2. Kati ne Balimwezo ayina ebyalo 23 naye aleeta abave affected. Ffe tetugenda ku Paalamenti. Amugenda ku Nnema. Tugenda ku Nnema lwakuba nti beerinaanye. Kanaasanga mune anamuwa amazzi. Mukyanoonya lunaku. Ku Lwokubiri. Enkyange nagendayo okubateekateeka bulungi. Ku Lwokubiri tujje ku Nnema. Lukwago ajja n'ababe. Yaŋŋambye ayina Ebwayise 1,000, e Nabweru bayaŋŋa 3,000, nanga abantu bwe baamenya basuka